Sb4 yabadde jobless songa y'omuvubuka eyajja n'afuna ku kafeemu wuyo mama fina amutaddemu kawundo wuyo atambuddeko kati wuyo empapula ze landani yali tasobola kwagala Ana yekka. Jukira Ana kati kukedde webe musasula miliyoni bbiri emu Sb4 yagitwa. Finally, chili confirmed Sb4 hamaze kubanga asiba mu ebibye netiketi hamaze kubanga hajifuna emutwala UK. Badblack byonna habyogedde ti aina gwakubidde ali mu Ministry of Internal Affairs munda ku airport erogena kubanga omuwulira mu maasawo byonna alese evidence nga bwele nkola yaffe nga video madensabo kampereka like kabenga kasutambula mu mutima omulungi mu ebirenge tuka eri abo bonna abanjagadde okumanya kweno information nadala bana ba timu nalongo S nalongo ani Ann Taylor kale katuyongere na maulidi gafe agalido wenjogere na saa wazineno ibya Sb4 bio sibirunji. Ann Taylor yao yeyo ya mazeda ukubanga a withdrawing omutima gwe di Sb4 ilanga ni Sb4 chigambibwa Badblack video not confirming ya lunako rayo na gama chino Sb4 ba mazeda kubanga ba mutira ku visa ye UK na ita chimanyu tamanyo lunako ubadi wagenda kubanga alinye nyukozi nyonyi jibamu funide esuolo soyo chusa bubude wona date okisegere ekinjo kyose bino bigambo si byangengera wambi kuplayingira mu masa obyewulire ko kozi nabagambi sikinda kubanga njogera munyo kanyongera ko jukiza haji miti wali no kulombedwe gwe na ngoli yewe nebizibu nambere yawe sembe 1515 mu boxe WhatsApp aja kubanga akuyamba soko labika na Akatambi ya ango mukuru amala ku confirming atino Sb4 anytime from now hagenda kubanga alinya enyonyi ina mbere nga komawo nebyo mukuru gravity okuvayo na lumba bubu wai na mulumbe bubinyo bigambo byakwesiza Steve Ade bigambo birungi nyo era na gwe keke nyini ukina biye ulirira kwa au mumasa wa bambi making a show na tino video ojita kinga tojibuka kwa nechilala temubuka buku bulangu bulangu bubitu sasuza data ukufuna data ukola chi kale soko la baka tami kwa meo nebidala tabana ochitegeda kati huyo bambi alewa nanga basa funobude weise mikono mumasu abasajja baswaza siyo oliye yali ku kamera nga akaba anti bamuzalidde abalongo sawa zino apepe ya nakando ya KUK bachala nyongero kujukiza anti kola abachala ndi wano okujukiza okwekolerera omuchala nga gwe wekolerera omuchala obulungi bwo kubanga olina amagezi. Abasajja ennaku zino tebakyagenda na beauty. Bw'olaba ng'osanze omusajja alina ennyumba ye nnene katugeze ng'eno nga yiye mukwano teba yiyo bw'otula mu motoka y'omusajja teba yiyo omusajja bw'agula emmotoka n'atakuwa kaadi teba yiyo ennyumba eba teri mmanyago teba yiyo sawa yonna baleeta omugole move mu bino ebintu my money fuck off bitch wake up and go and work nze nkubiriza abakazi b'omulembe guno okukola bannange tukole muganda wange gulabita omutujju va mu byobufuzi lekera okuzanyisa kaali yayo katemba ogenda kumaliriza ng'oli ku ttaka nga nebe weefuula nti olwanirira tebakuyambye eriyo gw'olaba yasuulawo omulimu gwe nadda mu kuwagira enaalemu akweyagaza omanyi babebekulu bye bayitamu omanyi kusaasira bye bayitamu can you imagine obulamu nga tebakubuukinga obawulira bwe bakaaba gravity oli musajja akoze ssente zo muntu oyo zo olina by'okoze mbadde nsaba akazannyo k'ebyobufuzi okalekere bannyiniko olekeraawo okuzanyisa kaali yayo ogenda kutuuka nga tekyali akubuukinga tekyali akuyingira bakukuba obucupa naye ng'amazima ga Katonda mu ggulu b'oyirawo omubiri teri avuddeyo kukuyamba bano abasajja Kyagulanyi yabeetooloola mulimu n'abali mu gavumenti nga bakolera ye oyinza n'okubajja olipootinga ge mazima ga Katonda mu ggulu gw'oyinza okulowooza nti olwanisa nnyo omulabe wa gavumenti naye nga ne b'olipootinga mu bakolera ye ekyo kye nkubuulira mbadde nsaba oconcentratinge ku music kaali yayo kubanga ogenda kufiirwa buli kimu kyonna n'ebyo by'okoze muntu oyo nkubuulira fe otulaba tuwerere gy'oyinza okutwegomba naye naffe tubeeko okukola nze sina kye nali nfunye mu gavumenti yenu wadde omuno gw'ennusu ogenda kutuuka nga tokyasobola kubeerawo mu bulamu bwo nga tokyalina mirembe
buli kimucho necho bulamboko ebe family yongo jela likirira nyenga wali okubalagawo nga naka sente ukakoze simanyi mandwa che kuliko nalindo wozo saga muwali kituyiseo nayo li serious kali yayo gyozanyisa katemba okuleka ngo osazeewo nti oyingidde byabufuzi naye malirira okufiirwa buli kimu kuba bajja kutuuka nga tebakya kubuukinga ku internet bagenda kutuuka bakugobeko account baziwambe bakole biki yali mbulamu bweyagaza mbadde nsaba entalo zino zirekere bannyinizo kabuukingi mwanze manyi babebekulwa bwe kibayitamu n'ekikono ekiri mu government yawa ojjanga olwanisa omulabe wa gavumenti ne batandika kulwanisa ggwe ng'ate bava munda mu gavumenti. Omusajja gw'oliko manya nti ekintu ky'abazungu yakikwata ojja kutuuka nga music wo otakyalina platform kwabeera. Luno olutalo oyinza okuba tewalutegeera naye njagala kusooka kunnyonnyola kuba olowooza nti osanyusa nti bazibu nnyo. Boli maro okutuuka ku kisenge bajja kuleka ku ttaka. I tell you, nkubuulira. Bino ebyobufuzi obiyingira nti nsazeewo kanfiirwe. Naye ekyokufuna oba okusiima wano tekiriiwo. Bano bonna bamafia, is opposition in government. I tell you my brother, okoze kasenteko, ovuge moroka gy'oyagala, okyakuba obuyimba bwo n'okuba ebibaala byo, okubya ebyalo. Va mu by'obufuzi. Bana basajja bayuza ogenda kufiirwa kali yayo genda kufiirwa mbuli kimucho nojja kutuuka nga tokyayala nane wobeera tokyayagala kubeerawo nzenkubuulira ge mazima ga Katonda muggulu gwe tolowooza nti badbigayi basiru kudduka badde notuuka nga tokyayina kubuukinga otuuka nga tokyayina wosa music wo bamukuba bandi bamukola biki. Kyagulanyi mulekere bannabyabufuzi banne, mulekere abatalina kye bafiirwa. Naye bw'oba olina by'okoze mu maanyi go, olina by'okoze mu budde bwo, olina we weetuusizza, abasajja b'olowooza nti osaavinga nnyo tebagenda kukusiima, okuleka okutunuulira ng'otuuka ku ttaka. Kati nze ntalo nnwana ze nsobola. Nsooka kutunuula nnyo. Bwe lwaki olowooza abali mu gavumenti basirika? Abandi gambye nti ennyo faba firwe ennyo Museveni bw'ava ku ntebe lwaki olowooza bali ki ng'ate be ba beneficiary oli afuna miliyoni 3 mu mmeka afuna mmeka gwe weeyiya bweyiya ku ssente z'obwoyiwawo omubiri my brother you're going to lose your career and your future kikituufu oyinza okumaliza abakubye n'amasasi byabufuzi naye ng'ate nabyo tolina ky'obifunyeemu. Isima wano yafa byabufuzi. Baweereza amabugo ga miliyoni ezi ezitasobola wadde okugula 5 ku 10 y'omukyalo. Kati so jangu ng'omaliridde okufiirwa byonna by'olina, okugwa eddalu, okwejjusa, kuba olina ky'ofiirwa muganda wange olina by'okoze. Ebyo bye byange simanyi bw'onaanyiiga bwe kinaakuyisa. Ne wandibadde mugezi n'okwata ebibyo n'obijja mu by'obufuzi n'okola ebintu ebikutwala mu maaso by'obufuzi birekere bannyini byo ogenda kuluuzinga.